ezo eziba ku mpira tubadde ne kirabu za 35 ez'abaami eza second division neza first division twogedde ku bintu bingi zanabo ku bintu bingi naye okusooka olunaku lwa ligi diru etandika nvuddemu nga tebannalukkaanyaako naye ffenna tukkaanya nako nti lubeererwa September ennaku z'omwezi tebannazoogerako ekibaddeko okuteesa kuba kibaddeko ebiteeso ebingi kyekya oba baddemu basasule oba tebaddamu kusasula waliwo ebintu bingi ensobi nnyingi ezaali mu liigi eyo gye bagamba okusooka baali bakagizanyaka empiira mutono naye ekikulu ennyo nti clubs ezimu zaali tezinasasula license clubs endala zaali abazannyi baazo nga tebalina license ate etteeka liri kiriya lyanjulu nti tosobola kuzannya liigi nga temusasudde license nga n'abazannyi bennyini tebali license kakati bwe wamala ne wabaawo petition nga si ffe baatandika liigi olwo tukiwa baani nabwe kityo tulowooza nti ekyalibadde ekituufu kuddamu buto ne tutandika liigi buto tewaliiwo omuzannyi agenda kukkirizibwa mu liigi nga si mu byonna si kyokka naye nga takebezeddwa balina okukeberebwa covid ate si mulundi gumu buli lwe baba bajja okuzannya kubanga osobola okwekebeza leero nga tolina ate nkyanga olina buli lwe baba bajja okuzannya balina okubanga balina results ezo eziraga nti baakebeddwa ng'essaawa 7:00 tezinnayita nabwe kityo eryo tteeka ate siga nti oba tukikola kubanga gavumenti yagambye nedda tukikola kubanga naffe twagala okuba abalamu tukikola kuba tukuuma bulamu tewali yali agadde kujja kuzannya ate najja mu najja mu kufa nabwe kityo nkubiriza bannannyini kulaabu bonna n'abazannyi n'abakulembeze nti mukakase nti abaana battu bonna bagemebwa okusobola okwewala obulabe obuyinza okuva mu kulwala covid nga togemebwa ekyokubiri tukakase nti abantu bonna bakeberebwa buli muzannyi yenna alina okuba nga akebereddwa buli mulundi gwonna gw'aba alina okujja kusawa okuzannya tugenda kukakasa nti waliwo temperature guns tugenda kakasa nti byonna ebikozesebwa weebiri mbasaba bannannyini maclubu ne bamanagers n'abakulembeze mu ttiimu ezo mukikole ku lw'obulungi bw'abaana baffe naffe ffenna ekyo tetwagala kukisuubiza bantu naye ng'amazima gali nti twogerezeganya ne minisitule y'ebyobulamu okakasa nga tuyamba ku baana baffe abatannagemebwa n'ebyokkeberebwa n'abeera alwadde okakasa nga gino.